Akati omukyalo ono yeddira ennyonyi enkusu. Omukyalo ono agambye nti yafunye obubaka ng'alaba alina gy'ava n'asanga amaka nga galiko ekikomera. Amaka kwabaddeko geeti y'ekikomera nga myufu, ne zireeta omusajja nga bajja bamugoba emisinde. Omusajja n'atuuka ku geeti eyo n'abuuka n'agwa munda mu kikomera. Omukyalo ono ne yeewuunya nnyo musajja oyo gwe bazze nga bagoba mu bubaka, era mu bubaka bwe yabadde asemberera ekikomera ekyo n'asangawo abasirikale, naye abasirikale abo tebabadde mu byambalo naye nga bakutte emmundu, naye nga bakuba abantu ate nga bakookingira ddala n'emmundu, naye endoza ne bagimutunuzaamu. Mukyala n'adduka. Akati ogambye nti mu kubeera ng'odduka ne batandika okukuweereza amasasi bw'ogeewoma n'osanga abalala nabo era ne babeera nga bakuba amasasi bw'ogeewoma, kati ate n'obaako be wasanze nga emmundu zaabwe ziweddemu amasasi n'obayitako. Wabadde otuuka mu maaso era n'osanga abasirikale abalala. Kakati wabaddewo omukyala awo ku bbali. Omusirikale omu bwe yakubye essasi ono n'alibaka. Bwe yalibase ogambye nti ne lifuukamu akabwa, ne lifuukamu embwa nga nto oba akabwa. Akati akabwa ako ne weewuunya nnyo, n'ojja nga kakuvaako emabega, ne kajja nga kakuvaako emabega, ne kajja nga kakuvaako emabega, n'okyame wa mukwano gwo. Mukwano gwo ndowooza n'oyingira mu nnyumba ye munda, naye akabwa ne kasigala wabweru, n'osigala nga weewuunya. Akati mu kituntundu ekyo, akatundu akasembyeyo olyoka ozuukuke, ogambye nti ate wagenza okulaba ng'olina ate abantu boddamu okuwa obubaka buno bwennyini, abantu ng'obawa obubaka buno bwennyini, era obuuza nti ekirooto kino kitegeeza ki, era n'obuuza ekibuuzo ekirala nti kiva ku ki okuloota ekirooto, ate n'ozuukuka ng'olina ate b'okibuulira nti nafunye obubaka. Kati kantandikire kasembyeyo, kiva ku ki okuloota ekirooto ate n'oloota ng'okiwa oba ng'okibuulira omulala oba ng'okibuulira abantu. Kati akatundu kano kangu nnyo okutegeera. Jjajjaawo aba ebintu byakugamba bya nsonga, era abakugamba nti byogere babikubuulire kubanga tobimanyi. Jjajjaawo abagamba nti singa nkuwadde obubaka buno buwe abakusingako basobole okunnyonnyola ekirimu okiteeke mu nkola, ge makulu g'ekirooto ng'olaba okiwa abalala. Jjajjaawo abakugamba nti obubaka bwenkuwa fuba okulaba nga obuwaayo eri abo abasobola obukuddiramu bakubuulire ekyokukola. Ekituntundu ky'ennyumba ey'ekikomera gye wabadde ekuli maaso ng'ogenda ogituukako ng'oluggi lwayo oba geeti nga lumyufu. Ekikomera kiba kya mukama waffe Kabaka, okitegedde? Kiba kya mukama waffe Kabaka, ye mugagga, yabeera n'ennyumba ezirina ebikomera. Akati ekituntundu ekyo oluggi nga lumyufu, kitegeeza nti omusirikale akuuma ku geeti kiwanuka, era nga embuga z'abajjajjammwe mu biseera we zaabeererawo, Lubaale oyo yabeeranga n'omuti omukookoowe ogukola ekikkaliro kya Kiwanuka, naye nga gwabanga mu bwenyi bwa mbuga eyo. Ye musirikale atuula ku geeti Kiwanuka, kwe kulaba geeti eyo nga myufu. Abuuse n'agwa munda, atudde mu kituntundu ky'amayembe. Ekitundu eky'amayembe kituddemu ekitundu eky'abasirikale mu katundu aka Kiwanuka. Okitegedde? Babadde bamugoba, kyokka obadde tomanyi kyakoze oba muyaaye oba bbye. Ebituntundu ebyo bitambula ebituntundu bisatu: ekitundu eky'amayembe, ekitundu ekya Kiwanuka n'ekitundu ekya jjajjaffe Omulangira Bamweyana. Akati mu katundu k'okubuuka ekikomera n'agwa munda, ate oluvannyuma n'olabawo abasirikale abakyala. Ekituntundu ekyo kyonna kyonna ky'amayembe. Geeti etudde mu bwa Kiwanuka gwe badde bagoba n'abuuka ekikomera n'agwa munda, atudde mu kitundu eky'amayembe n'ekya jjajjaffe Bamweyana, ate eky'abasirikale bano kitudde mu kituntundu eky'amayembe. Era nga amayembe ago abasajja n'abakazi ogalina nga bonoga nti Jjembe Lubowa, Jjembe Nambaga, Jjembe Kalondoozi, Jjembe Nalubowa, bwe bityo. Akati abakyala bano ne batandika okukuba amasasi. Ekitundutundu ekyo mu katundu akakasoose, gezaako kulabika ng'omanya Kiwanuka, gezaako kulabika ng'omanya jjajjaffe Bamweyana, gezaako kulabika ng'omanya amayembe. Funa abakugu bakutaputire ensonga zo bulungi, ate bakuwa arrangement entuufu, ki ky'olina okusooka nakyo.
obwo buyinza obukulaga ebyokkola era bye biyigganyizo by'oyitamu. Olwaleero oyinza okuba olina akalimo ng'okola era olaba ofuna ensimbi, naye omuntu nga tannaba kukula, omuntu nga tannaba kufa, omuntu nga tannaba kukaddiwa, bingi byasanga ebyewuunyisa. Omuntu ayinza okugamba nti emabega eri nafunako ku ssene ne nvugako ne ku mmotoka, naye olwaleero ntambuza bigere. Luli nze nawolanga abantu nga buli alina ebizibu yenna aggukira wange, era nga nsembeza abantu era nga abantu tebava wange nga bampita muzeeyi. Essaawa n'emirimu gyonna gyafa, kati ate nze nsaba. Ebyo tubirabyeko abantu babinyumya mu mboozi ez'oku mwenge, era abantu banyumya hisitole waabwe nga muzibu era ne weewuunya n'okwata ku ttama ne weewuunya ensi. Kati mu katuntundu ako olwaleero oyinza okuba okola nga weeyagala, osasulwa akasente kabaawo, towulako kakadde. Naye ebyo tubirabyeko bye bituuka ebiseera nga biyise ne bikyankalana ne weewuunya n'ogamba omukisa gwe nalina luli gwalagawa, kumbe lubaale yakulabulanga nga tofaayo. Kati mu katundu kano ak'abasirikale okukuba amasasi nga bw'ogeewoma, kituntundu kati ky'oyitamu, embeera gy'oyitamu olwaleero, olina ebiyigganyizo ne tusobola kutuula ne weebuuza biva ku ki. Gwe weewoma bwewomi mu kifo ky'okugenda onoonye amasasi agankubwa, ani ammanja, ani oyo anjigga, ani oyo antunuzaamu emmundu. Kati amayembe ago matume, geeti emmyufu ya kiwanuko y'omusirikale. Ekituntundu eky'amayembe kino abasirikale ne bana badde bagoba omusajja, kituntundu kitume, nannyini kikomere ekyo omugagga yakuwendulira abasirikale bano bakugobe bakubuzeko obwekyusizo. Bwe giba mirimu bagitte, bwe buba bufumbo babutte, bwe giba mikwano gibeere nga tegiwangaala, osigale bw'omu. Bw'oba okulagana ne sisitawo mwawukane mufunemu obutakkaanya. Okitegedde? Kati ga amayembe gye mirimu gyago. Ne jjajjaffe kiwanuka yakola kyakkuba nakuteeka lubabu mu bulamu bwo. Okitegedde? Kati nannyini kikomere ekyo omugagga waakyo yatuma bano mumuleete mu ngeri yonna esoboka, oba mu bubi oba mu bulungi, kasita mumutuusa wano nga mulamu. Ye nannyini kikomere ekyo. Kati ono gwe babadde bagoba abuuse geeti n'agwa mu kikomera, ogwo mweso. Nannyini kikomera akuyita ye mugagga, oyo ye kabaka. Landiroodi n'atalinnya mu katebe, ennyanja temanyiirwa, amagulu nnyondo, Sseggwanga Musota, Cuucu, Ssenkaaba, Ssebyama, Sebunnya. Okitegedde? Ye nannyini kikomere ekyo, ye geeti. Geeti yeekuumwa Kiwanuka, yabeera ku mulyango. Kati bano bonna abasirikale abakuba amasasi, mpenduzi wenduze eziwendulirwa omugagga oyo, mumunoonye wonna waali mumuleete, oba atya kasita mumutuusa wano nga mulamu, mwagala mulamu, naye mumuleete wano, oba avuddemu njala oba avuddemu liiso oba atya oba muleese mulema, naye mwagala mufube okulaba nga mumutuusa wano. Okitegedde? Kati gwe ge masasi ge weewoma, kati olina ebizibu ebyenjawulo by'osanga, naye ebizibu ebyo n'ogenda ng'obisalirasalira amagezi, oluusi ne weegumyagumya nabyo. Kwe kwewoma amasasi gano, olina ebizibu ebikosa obulamu bwo, olina embeera ezitera okukosa obulamu bwe, zitera okulumba obulamu bwo, oluusi n'oddako mu birowoozo n'ogaa naye lwaki nze sikola bintu ne biyitamu, lwaki pulaani zange zikoma mu kkubo, lwaki nze mmanyiirwa, lwaki nze sirina ddoboozi, lwaki nze siwangaza mikwano, lwaki nze sifuna boyfriend wankalakkalira, lwaki nze nnimbibwa, lwaki siweebwa, lwaki siringa abawala abalala, ebintu bwe bityo. Kati ge masasi gano agakkubwa, naye amasasi agakkubwa opalappalanya. Okupalappalanya ye muntu asobola okulabika nti embeera emunyigiriza, neera n'apalappalanya bwe kaba kalimu akola bwannaakola nti afissako katono, oluusi ssente ze bazibba, oluusi baawola tebamuwa, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, bamusabaasaba nnyo takola nfissi mu ssente ze era nga tayinza kwezimba, kati be bammwe. Amasasi ago agakkubwa gategeeza bingi, naye amasasi ago ogeewoma, kwe kwewubya, kwe kwewussa. Okimanyi bulungi nti lubaale aluma bw'ati, era obubonero obulaba era sayini z'oziraba, naye osalawo n'oyita eno n'oyita eri, n'oyita eno n'oyita eri, obudde bugenda naye ng'akunoonya ekyo ky'olina okumanya. Kati abasirikale abasembyeyo abakubye essasi omukazi n'alibaka ne lifuukamu embwa, ogwo mweso. Abasirikale bagamba olina okumanya bajjajjaabo, y'embwa eno, embwa musambwa. Embwa tugiraba ekisolo ekyo ku lubereberye nga bajjajjaffe baafunanga obubaka nga alina okugenda egindi, naye egindi ebiseera ebyo byali bya ddungu, bya bibira, bya ttale, bya nsiko, temwabanga makubo nga kati ge tuyina, baasambanga nsiko. Embwa eyo ye yamukulemberanga okusamba ensiko, embwa n'eyitibwa omusambwa.
kubanga kye kisolo ekyasooka okubeera ku lusegere lw'omuntu ne kitamutuusaako bulabe yembwa. Embwa yateekawo mangu nnyo enkolagana wakati waayo n'omuntu, era embwa kye kisolo ekibereberye mu kukolagana n'omuntu ng'oggyeko bino ebisolo ebiriibwa ng'embuzi, ng'ente, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Embwa ye yasooka okubeera connected ku muntu. Omuntu bwe yabangako ne walaga, embwa yo yawunyirizanga lusu n'emukulemberamu ono n'ajja ng'asamba ensiko. Kati embwa eno olw'okuba yeesoose okusamba ensiko n'okukolawo ekkubo, kubanga edda baatambulanga tewali motoka, tewali bugaali, tewabanga makubo, obukubo bukala bigere okuyita mu ttale, mu malungu ag'enjawulo, nga tewaba makubo, tewali tractor zirima nguudo, tewali makubo gayitamu bugaali wadde pikipiki nti oba gakale, wabula bwabanga bukubo okutambula okuva kuno mayiro nga 10 ate n'osanga mukwano gw'omulala w'abeera bwe bityo. Oluusi amakubo gaakolwanga bigere, oluusi n'ensolo ezo nga zibakulembeddemu. Akati olw'okuba nti omuntu yagendanga ng'afunye obubaka oba ku jjinja erimu egindi, kati yagendanga asamba nsiko n'embwa eno. Ogenda okunoonya omusambu ogwo, kati embwa olw'okuba yakulemberanga mu maaso ng'egenda ekola ekkubo, ne guyitibwa omusambwa. Omusambwa, embwa n'esigaza erinnya mbwa. Omusambwa kye kiri ky'ogenda okunoonya wali. Embwa yeekulembeddemu, embwa ye yasooka okulaga omuntu kye bayita omusambwa. Embwa kye kisolo ekyasooka okulaga omuntu ewabeera emisambwa, kubanga omuntu yatambulanga n'ambwa n'agenda ng'asamba ensiko. Era emisambwa abasinga bagiyita ensangwa oba ensambwa oba emisambwa, kuba okugifuna wasambanga nsiko. Emisambwa naye ng'otambula n'embwa eno. Embwa gwe musambwa ogwasooka okubeera connected n'omuntu. Okitegedde nga ekisolo ekyo kiteekeddwamu okumanya. Omuntu ono bwe yabangako ne kyayagala, embwa ye yamukulemberangamu okusobola okukimutuusaako. Embwa ye yasooka okulaga okumanya n'okutegeera mu bisolo byonna. Yo neesalibwako n'eyitibwa embwa. Ate oli mukama waffe n'ayitibwa omusambwa. Omusambwa ne guva mu kusamba ensiko. Kyokka emisambwa girina amannya abiri. Tugiyita emisangwa oba ensangwasangwa, nti ffe okubeerawo emisambwa gyasangwawo oba gyasangibwawo. Kati ekigambo musambwa kyava mu kusamba nsiko. Omuntu ono ng'ali connected n'ekisolo kino eky'embwa, embwa nga yemukulemberamu. Embwa yo neesigaza erinnya eriga nti mbwa. Omusambwa ne guyitibwa omusambwa. Omusambwa ne kiva mu kitundu ky'okusamba ensiko, ne giba n'erinnya eddala nti ensangwa, nti ebyo bye tuyita emisambwa byasangwawo. Ge mannya abiri ag'emisambwa, n'embwa eno okusigaza erinnya ery'ennyukuta 3 nti embwa. Okitegedde? Kakati amasasi gano gavuddemu embwa. Embwa n'ekujja ng'ekuvako emabega n'oyingira mu nnyumba ewa mukwano gwo. Mukwano gwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gugamba ki? Noonya nkwanjuliriza ensonga zange. Embwa yeetuddemu ekitundu ky'emisambwa gyonna. Mukwano gwo yalina okulaga kiki ekitudde mu mbwa, kubanga gwe weewuunyiza nnyo essasi lifuuseemu embwa. Tokitegedde? Embwa n'etandika okugoberera, n'ogenda n'okyama mu maka ewa mukwano gwo. Kati mukwano gwo ekikututte mu maka olina okumubuuza nti embwa eno ejja engoberera evudde mu ssasi erimu ki, era lwaki essasi lifuuse embwa? Amala akugambe nti ensonga zange ez'emisambwa zikubanjibwa. Atandika okutottolera emigugu n'okugisumula n'okujanjuluza. Agambe nti nakongojjanga Mukasa, nakongojjanga Wannema, nakongojjanga Ndawula, nakongojjanga Bamweyana, nakongojjanga Kawumpuli, nakongojjanga Muwanga, nakongojjanga Nabuzaana, nakongojjanga Gundi. Embwa etuddemu byonna ogwo mweso ogenda ng'ekugoberera. Kyokka bw'onooba nga totegedde gwonyininyini ng'okyewusawusa, olugero olugamba nti akabwa kangoba lwaliyo nga lutuufu. Akabwa kangoba. Kati embwa mu kugoberera n'okyama ne mukwano gwo, kati byonna bw'onooba nga toggyeemu kyakkola, embwa ejja kufuuka embwa, ejja kutuuka ekambuwala etandika ate okufubutula. Ye muntu gw'osanga talina mirembe nga buli kyakwatako kifaanana, oli n'amala n'akugamba ti ennaku zino nno akabwa kangoba.
akabwa kangoba lugero lwa lubaale okitegedde embwa akabwa kangoba ennaku zino akati akatundu kali akasembyeyo oba kanozu kangoba abantu baga nti buli kiroto kyofuna kiwe abakusingako bakubulira ekyokukola kuba twagala byaffe osobole okubitegeera weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.